kugirako eri obuganda ayongera okutuwa ensonga zagenda okubanga ayogerako atobodi awo nokwongera okutegeeza bana Uganda ku mbeera nga bweri kiriza butere tugende mu kwogera kwa Katikkiro. Abaana b'endeemu Mukama tukabaza olw'ekirabo eky'obulamu bannaffe ku bagenzi mu ngeri ezitali zimu ndwadde n'ebirala Mukama abalala bandyagadde okuzuka ku makya ga leero naye tebaasobodde abaali bali mu ddiiro Mukama ffe baani bwekyalesewo otuka ku ssaawa ya leero ekitiibwa n'ettendo bikuddire ayi Mukama Mukama tukusaba okuŋŋanda lwa Katikkiro lwayise Wewawo nebyagenda okwogerako byonna byonna bibe nga bikulakulanya Obuganda era nga biri mu nsonga ettaano ssemasonga eza Buganda Mukama ensonga ezo nga zezinazze Obuganda ku ntikko tubikusabye ggwe ali waggulu ennyo fene ne tuddamu nti amiina. Owekitiibwa Bwani Kasaba Olereza, Owekitiibwa Israel Kitooke ow'amawulire, Owekitiibwa Kootilda Nakate ow'ebyenjigiriza n'obulamu n'ensonga za ofiisi ya Nnaabagereka, Owekitiibwa Joseph Kawuki owa gavumenti ez'ebitundu n'Owekitiibwa Noah Kiyimba ow'olukiiko ne Kabineeti n'emirimu mu ofiisi ya Katikkiro, bo ne bannyabo bannamawulire, nziramu okubeetondera okukeerewa Owekitiibwa Mariam Mayanja wa bulungi bwansi n'ensanyuse nnyo okubalabako enkya ya leero ndabye ne Alan Cruz ono gwe mbadde ndudde okulaba naye mwenna nsanyuse okubalaba mu kiro ekikeseza olwaleero ku ssaawa 6:40 ez'omutumbi Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II akomyewo mu nsi ye ng'ava mu nsi ye Namibia gy'abadde okumala emyezi 3. Ssaabasajja Kabaka okugenda Namibia yasooka kugenda Bugirimaani. Abasawo beeyo be baasemba omutanda agende Namibia mu kifo ekyekusifu asobole okuwummulako ng'abasawo ab'e Bugirimaani n'aba Namibia bwe balondoola obujjanjabibwe. Mu kubeera e Namibia, abasawo baayagala sseggwanga aleme kukola mirimu wadde okutaataaganyizibwa kubanga okuwummulira ewekusifu y'emu ku ngeri ezaali zimusobozesa okusuuka
ngamukaga apuli ngatwetekera tekera emisinde mu bunabyalo muteregga nategeza obuganda nti chuchu sindikide nalinya rubuga Agnes Nabaroga olw'okuba yali afulumye eggwanga nga 21 March 2024 ku nsonga z'obujjanjabi mu kujaguza amazaalibwa ga kitaffe ag'emyaka 69 nga tuli mu kkanisa y'Abadivent enajja nankumbi nga 13 April 2024 nategeeza obuganda nti nnyinimu yali taliiwo ng'akyajjanjabibwa ekyabeena okubanga ali bweru era n'addamu okukitegeeza obuganda nga 6 May 2024 bwe nali njogera ku mbeera nga bweri mu Bwakabaka ate era mu lukiiko omwasomerwa embalirira y'Obwakabaka nga 24 June 2024 ensonga eyo era nagiddamu omulangira Kiweewa Crispin Junju bwe yali mu America ku mirimu gya Kabaka Foundation e Los Angeles nga 27 April 2024 e Michigan nga 4 May ate ne Toronto mu Canada nga 11 May yonna gye yagenda nga magulu nnyondo amutumye yategeeza abaaliyo naye naffe ffenna nti sebuufu bwangu gy'ali mulamu naye akyekebejjebwa abasawo omulangira David Kintu Wasajja naye yayogerako n'abamawulire n'ababuulira ebifa ku kalema ka nsinjo ate nga 18 twafulumya ekiwandiiko ekyaliko omukono gw'omukulu omutaka Namwamu Augustine Kizito Mutumba ogw'omulangira Kintu Wasajja ku lw'olulyo olulangira ate n'ogwange ne tubategeeza nti amawulire amatongole agakwata ku mufumbya Ganda gafulumizibwa Katikkiro oba minisita wa Kabaka ow'amawulire ate n'abo beene baba gafulumya ng'ab'omusaayi gwe ebiwandiiko bino byonna n'amawulire agafulumiziddwa gabadde galuubirira okuwa Obuganda amawulire amatuufu agakwata ku Ssemunywa ensonga ezikwata ku Kabaka oba omuntu omulala yenna ez'obuntu ng'obulamu tezibeera nga mbaga embaga ebeera mu kidaala era buli asanga yanyumya ku ndabika y'omugole ensonga z'obulamu tezimala galalaasibwa era omusawo tasobola kwogera ku mulwadde we eri muntu yenna okujjako nga gwajjanjaba yayagadde abeeko gwagamba ffenna tumanyi nti namunswa wanjawulo kubanga waffe ffenna naye era abeerako eddembe lye ery'omuntu mu nsonga ng'ezo ezikwata ku bulamu bwe okuva edda lyonna ensonga z'obulamu bwa Bukaajumbe tezaabeeranga zaakwanamya era abamu mumanyi olugero lwakamwa kabi akasasiro ganga oyo yayanamye ebyali bikwata ku bulamu bwa Ssemanda era n'atwalibwa mu ttambiro n'aggyibwako omutwe Kabaka Mutebi yatugamba nga tujaguza bwe gyali giweze emyaka 3 ng'ali ku Nnamulondo nga 31 July 2023 nti waliwo abantu abatayagala bwakabaka abo bemulaba aboogera ebya Swakaba ku mitimbagano be bamu ku bo bawendule era basasulwa ensimbi okuvvoola ennono n'ekitiibwa ky'obwakabaka beefuula nti boogeza kwagala naye balimba baliko ebiruubirirwa ennono bw'ogivvoola ekitiibwa kya Kabaka bw'okityoboola bw'oyogerera abaami ba Kabaka amafuukuule bw'olumbagana ab'omusaayi gwa Kabaka oba oyagala kuyenjebula Buganda n'ekiruubirirwa eky'okusuula Obwakabaka abantu abaseketera Obwakabaka bali wano mu Buganda okusinga mu Kampala bavujjirira abatamanya ngamba ebweru wa Uganda mu bibuga eby'enjawulo bye tumanya obulungi
abo basinzireyo ne bafumbirire ebintu ku bwakabaka nga baagala tunafuwe. Abantu abo mubamanyi naye ndi bababuulira omulundi omulala. Tulinayo n'abantu ab'ekikulu ekirala abakola ekiro n'emisana okunafuya oba okukoonaganya amasigo okutudde Obuganda. Bakola ebintu buli muntu ne bw'aba mwana muto by'ategeererawo nti bigenderera kunafuya oba na kusuula Buganda. Muganda agamba ekinaakulyako amenvu kijjira mu kususa. Abo abatwalirizibwa okubasusizaako amenvu bajjukire Omuganda ky'agamba nti akusigula mu malinnya bw'ogwa kuyita kadduwa nnema. Kyokka naffe tetutudde era tetujja kutunula butunuzi ng'omutanda waffe atyoboolwa. Era twagala Obuganda bwemuukiriza abo bonna abalya obuggalamatu olw'obwagazi bw'enswa. Abantu bano abawendule be babadde beekangabiriza ne bagenda ku bitebi bya Namibia mu mawanga ag'enjawulo ne beekola obusolosolo obutuswaza nga bagamba nti babanja ssemaka. Abamu ne mu Namibia baazanyireyo obuzannyo buno olw'obwakabaka bwa Buganda neetondera gavumenti ya Namibia n'abantu ba Namibia bonna olw'enneeyisa y'abantu ab'olubatu abatalina buntu bulamu abeeraliikiriza ab'obuyinza mu nsi y'e Namibia so nga Ssebunnya bwa Musota gye yali awummulidde. Neebaza gavumenti y'e Namibia olw'okukuuma obulungi Ssaabataka mu myezi esatu gy'amaze mu nsi eyo. Neebaza minisitule yaffe ey'ensonga ez'ebweru n'ekitebe ky'omubaka wa Uganda ekitwala Namibia olw'okutukwasaganya n'ab'obuyinza ab'e Namibia ate na byonna ebigendera ku bannansi ababeera ku bugenyi. Neegatta ku booli olulangira okwebaza abaweereza b'empologoma ababadde naye ebbanga lino lyonna. Bakuumye obwesigwa era mbasaba bongere okukuuma obwesigwa. Neebaza abasawo abakoze obutaweera okulaba ng'obulamu bwa Ssaalongo bwa Ssaabalongo bwongedde okutereera. Neebaza Nnaalinnya Lubuga Agnes Nnaabaloga n'ab'oli olulangira ate n'abo bonna bwe tubadde tulondoera ebifa ku Nnaalinnya ku katebe ng'ali wabweru w'ensi ye. Neebaza Obuganda bwonna olw'obutaggwaamu ssuubi ate n'olw'okutwesiga ate n'okutuwagira mu kaseera kano ke tubaddemu. Tunyweze obumu, bwe tunaaba obumu abatusekeeterera bajja kutuvaako bukumbu. Kammalirize n'essaala eno. Ayi Katonda Kitaffe ow'omuggulu, tukusinze era tukutenda, tukwebaza olw'okukuuma n'okubeera kabaka waffe Ronald Muwenda Mutebi II okuviira ddala lwe yagwa mu lubuto lwa nnyina okutuuka lwe yatuula ku Nnamulondo ate n'olw'okutuuka ku ssaawa ya leero. Tukwegayiridde tunuulira baffe n'amaaso ag'ekisa, mwongere obulamu obulungi, muwe eddembe n'essanyu, mwongere amagezi alamule Obuganda era atulage ekkubo erinaatuzza ku ntikko. Ayi Katonda Kitaffe ow'omuggulu, gonnomola ku Buganda emikisa naffe otuwe emirembe okwegatta awamu n'okwagalana. Katumba taliwo, ntayagala Luzungu neeyano. Katumba aliwa. Raba ono ogundi.